balansinga nga bulungi nnyo assets zo. Kati nvudde wali ku mmwanyi. Kyekyo kyenkubiriza abantu. Tibatubuulidde emmwanyi terimba emmwanyi tugirime. Naye mbakakasa emmwanyi tugirime nga tugikolerako ebintu ebirala. Mujja kuziira. Toddira akataka ko konna n'okakuba mmwanyi kuba baba balidde nti buli eka ejja kuvangamu miliyoni 12. No, dirako acres 2, dirako endalo osimbeko ebisagazo olunde. Kubanga ekijja okusustaininga emmwanyi eno ge mata gano ng'okama buli lunaku. Bwe buso obuva mu nte buli bw'ojjanga okuteeka mu mmwanyi ogirabe. Kati tunula ababalimba nti no awali mu kalitunsi temugenda mu kasooli. Zino acres kumpi 30. Olwa nasimba emiti gino nga nsimbiramu ne kasooli. Kasooli wuuyo twakakungula kati tani 72 mu acres ezikunuukirizanga mu 6-7-8 ate era tukyakungula. Oluba okujjamu bwoti kasooli bwakula kati gino emiti gyange ngenda giddaabiriza. Kati bajjamu ebintu bino byonna ebisoolisoli. Ebisoolisoli mujja kubiraba eri nga bibikka emmwanyi. Emmwanyi yange esobera okugumira. Yeeyo gye mbabuulira integrated approach. Tebabalimisa tebabakozesanga mulimu gumu. Togendanga kusuubula kintu kimu. Ne bw'ogenda okukima emipiira ng'oli musuubuzi wa mipiira, toleetanga sayizi emu nti nze neeta sayizi ya taxi, nze neeta sayizi emu ya premium, nze neeta sayizi emu ya loole, nze na specializinga mipiira gya loole. Kuba abantu be banaakyusa nga tebakyagula nnyo mipiira mipya nga bali ku retreat gino gye boozaamu, ojja kusiraana n'emipiira gyo. Toleeta bizigo, toleeta ngoye, toleeta bisawo nga kyokye kyokka kyoleese. Mu bisawo leeteramuuko ku masimu. So this is what I mean. Ne mu kulima osobola okukola such diversified portfolio n'oyitawo. Kati gwe tunuulira emiti gya. Kati gino tugenda kati bwe tusaayeemu ebisoolisoli bino tetugenda kulima. Guno omuti gukuze nti ne bw'ofuuyira eddagala eritta omuddo terikyagutta. Kuba tufuuyira wansi carpet. Ekinaavaamu omuddo bwe gunaafa nga ndeeta akagimusa kange aka NPK nga nkeetooloozaako bwe nti ring. Ogenda okulaba omuti guno bwe gugenda okuwaga. Mu mwaka gumu n'ekitundu nga ntema nga njoola ssente. Kyekyo agendeko n'awalala.